Olukungana lw'abakyala mu ggwanga olutegekeddwa aba Fenero Ministries olubaawo buli mwaka lubadde lugendeddwamu okubuulira abakyala ku ngeri gye balina okwezza obuggya wamu n'okuvunuka okusomozebwa okw'amaanyi naddala okwo kwe babeera basanga mu maka gaabwe. Olukungaana luno lwetabiddwamu abakyala ab'enjawulo wano mu ggwanga okuva n'ebweru waalyo ng'abamu ku bano kubadde minisita y'ebyettaka Judith Nabakooba ng'omugenyi omukulu abadde mukyala w'omukulembeze w'eggwanga lya Kenya Rachel Ruto. Bw'abadde abuulira mu lukungaana luno omutume Grace Lubega akulira Fenero Ministries alaze okutya okw'amaanyi olw'abakyala ensangi zino okuva ku mulamwa nga kino kizze kyeyolekera ku mitimbagano gye bazze bettanira ensangi zino. Mu mirembe gino nti tulina ekigambo okusoomoozebwa nti tebiri ng'ebyedda nti okusaba kwaddangamu ebintu bingi. Ennaku zino tulina emikutu, tulina social media, tulina WhatsApp etwala okudde bulungi. So olukungaana luno lwateekebwawo okuddamu okujjukiza omukyala oyo nti osobola okusaba n'obeerako ebintu by'ofuna. Tulina abakyala boogerebwako mu Bayibuli, mu lukungaana boogeddeko, boogedde ku Kaana, boogedde ku Rebecca. Wano Mutume Lubega walagidde obwetaavu olw'abakyala okudda eri Katonda. Abakyala baakola omulimu munene nti olaba nti ne ku ntaana ya Yesu yali mukyala eyasookayo. Nti olukungaana luno lulina kye lwagala okusiikula mu bakyala ab'ebiro bino baddemu bafune ekifo kyabwe nga bwe byali mu byawandiikibwa, kubanga byo ebyawandiikibwa bwebiri tubisomako, naye te mu mulembe guno tulina okubeerako ebintu bye tulaba. So olukungaana luno lubeerawo okuzza obuggya abakyala olw'omwaka guno kubadde nteekesera nnyo mu okusiikula omukyala. Mwenda Catherine Ngono yakulira abakyala mu Fenero Ministries agamba nti mu lukungaana luno balina essuubi nnyo okulaba nga okusoomoozebwa kwonna abakyala kwe bazze basanga kusobola okumalibwawo singa abakyala babeera beebuulidde mu mitima gyabwe wamu n'okudda eri Katonda. Wabaddewo n'okusonyisibwa okw'enjawulo okuva mu bayimbi ab'enjawulo okuva ebweru eggwanga ekikyamudde abakyala. Kalonda Kibuule yabadde ku Delta TV Masokolo.